Abasuubuzi abakolera mu katale k'e Nakasero bavudde mu mbeera ne bawamba ofiisi y'ekitongole kya KCC esangibwa mu katale kano lwa kweddiza buyinza buddukanya katale nga bawamba ofiisi ya ssentebe w'abasuubuzi ekintu abasuubuzi kye bawakanya. Eyabasuubuzi baganyo gitukula batugamba chama ni yatigale atia penga KCCA sife twasiba ofisi zitamwe sife twaze sipate tulina ko kufuria penemu bagama anti ofisi zagora mwimwali dagali abalwadde ba mukenenya ensimbi zaabwe ezobwega sinebirala nga baweranga byatagenda kufuluma Mukavungano kano polisi ng'ekulembeddwa mu DPS wa CPS James Ruheza eyitiddwa okukakanya embeera wabula ne basooka kwogerezganyamu n'abakulira abasuubuzi era wano ssente basabye abantu babeere bakakkamu baddeyo ku mirimu gyabwe nti ensonga zaabwe zigenda kugonjoolwa. N'abantu ku basuubuzi babiri okuva ne manga ne basatu okuva waggulu babeere mu meeting eyo. Kyemba saba mubeere nga abantu abagundi musembere bakakkamu. Kyokka abasuubuzi basazeewo okwegabula amenvu mu kifo ky'emmere era nga Bukedde TV w'ebiridde mu kifo kino ng'abasuubuzi bakyagumbyewo wakati mu by'okwerinda ebyamaanyi. Ebyo nga biri bityo Loodi Meeya Salongeri yasulukwaga olunaku lwa leero akwasizza akulira eby'enteekateeka z'ettaka wano mu Kampala Yusuf Nsibambi w'ofiisi empya oluvannyuma lw'okugoba mu ofiisi olunaku lw'eggulo nga bamuteebereza okugikozesa obubi. Loodi Meeya asoose kutuuza lukungaana lwa bannamawulire nga yeemulugunya ku ngeri poliisi gy'ekolamu emirimu gyayo nga kati eringa yeddukanya ekibuga naddala ku ngaba ya poloti mu Kampala. Tekyali kuwuliziganya, tekyali kwogera n'abantu, kati ate poliisi yetuwa ebiragiro. Songa bwe tutereeza bino byonna ebiriwo emigozo bano emirimu bagenda kugira bagikakalabiza mu ofiisi eyo gye ngenda okubakwasa ebisumuluzo obwaleero. Christ Nsamba ne Matthew Sebwato bebakusakidde gwe eno ku Abukedde TV.